Amina. Kale netagataga tukubire musumba bujinge engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Abali mu tenti muyimirire mbalaba. Muyimirire muyimuse emikono egyo waggulu. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Kona kwatudde mugambe wadde osiiba yimuka. Kisibo kinyuma okoze eki? Oyimiridde ng'osinza bwe giba mirimo lwe tusiibye tukola nnyo emirimu kati luno lwa Sande tusiibye naye ate twetaaga kubeera mu nnyumba ya Mukama. So omwana wange mumuwe vibe. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Lwaki mbagamba okwebaza Katonda olwa Pastor Bugingo. Mukama yeebazibwe. Nze nzisaamu nnyo ekitiibwa. Mukama yeebazibwe. Omuntu yenna Katonda gwakozesezza mu bulamu bwa buli muntu. Mukama yeebazibwe. Ndi wano kubanga omusumba wammwe Katonda gwe yabeesizisa n'abateeka mu maaso. Pastor Bugingo anzikiriza okuyimirira mu maaso gammwe emisana ly'olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Haleluya. So twebaze Katonda olwa Pastor Bugingo kubira Yesu engalo na omanyi kambabulire abantu basobola okwavuwala ne babulwa omukisa ne basenguka mu kibuga ne batuuka n'okudda mu kyalo lwa muntu omu. Mukama yeebazibwe. Senga Katonda afuula omuntu omu omukisa n'atakkiriza kubeera mukisa eri abalala, abalala bonna bwe babanga baayitibwa okuweebwa omukisa mu muntu oyo basobola okwavuwala obulamu bwabwe bwonna. Naye Katonda yeebazibwe nti Pastor Bugingo y'omu ku baweereza, y'omu ku basajja ba Katonda baayise mu nsi yonna, ate nabo ne bakkiriza okubeera omukisa eri abantu Katonda baabayitidde. Ogenda kugaggawala, ogenda kubawa amaanyi, ogenda magenda go kubanga Pastor Bugingo yakkiriza Katonda amukozese mu linnya lya Yesu. Haleluya. Tugenda kusinza Mukama. Musumba ngambye bwano we musinza, okusinza kwa wano musinziza ddala tekuliko kkomo. Bwe musalawo okusinza musinza Katonda. Haleluya. Abaali wano ku Lwokutaano twakubamu ku dansi. Mukama yeebazibwe. Katonda bw'atyo bwe yateesa twayimba ne tukola tutya ne tuzina ne tusinza ne tukola tutya ne tutendereza. Leero tuyinza okusinza obusinza. Haleluya. Wanika emikono mu bbanga. Mandere boosi kalaba baba. Nsabye n'abasembyeyo eri Katonda akusisinkane kasita weewaayo n'okkiriza n'oyingira mu mwoyo omu gwe tulimu emisana ly'olwaleero mu linnya lya Yesu. Maserebo bushitara baba. Saraba baba. Nze gye nali eyo nga nali wala buli lwe bali wanga gye wali eyo wamma nga wali bali wanga gye wali eyo nga wali wala buli lwe ndowoozayo bali wanga ojjukira gye wali nga wali wala buli lwe ndowoozayo kati wanike emikono mu bbanga tukubire Yesu engalo. Cha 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 cha. Kale abaana abeerekololo nga 29 mwe muba mukuba engalo mwekka. Kuba. Sizibulira. Babeka gamba nti obwetwaze bwange ku mulundi guno lwenva nabwe kololo mu linnya lya Yesu. Kuba tokola kuzikuba
wabula Mukama ondaze ekisa kyo onyambye nange sibawulira Katonda bayambye sirina kyenkoze sirina kyeneyambye naye gwe taata wanika emikono babanga badde Katonda omutima gw'omulu omukono gw'omuwonya tolina kulemesa ofuna sanyu wayitawo kuma sikugeza na mucha sikugeza na sente bonna basinga abekabagati yayitawo wayitawo kuma sikugeza na mucha Yesu bonna basinga tunayimbira Mukama tukuwa ekitiibwa byonna bitwale wanika emikono Katonda nakyakola walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo nze gye nali nga nali wala buli lwendo waliwo omuntu nga tuyimba bino jjukira Mukama gyakuje tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale sebo wanika emikono gye Mukama alina kyakola abali mu tenti walaga ekisa taata bwe wajja gye nalyeyo abange gye walyeyo kale gye walyeyo buli endowoozayo wanika emikono abo booliraanye awo tebamanyi gye wanyweranga walagi tebamanyi bantu gye bakusangiranga ku myala ng'ogudde olwawalagi gwe wanywanga wanika emikono osinze Katonda yakuwonya okugwa ku myala abantu abamu tetwalina magenda abadde Yesu wabale Yesu waliwo Katonda gwayamba olwaleero waliwo Katonda gwanatera okuyamba waliwo Katonda gwanatera okukyusa obulamu bwe wanika emikono wanika ebire Yesu akyusa obulamu ondaze omukwano wanika emikono nalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri tushimbe fena nalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri kale abalinga amagumba nga nze bwe nali obanga musumba bujingo bwe yali wanika emikono mu bbanga mulimu abantu nga twalinga amagumba gali Bayibuli geyogerako mu Ezekiel 3:7 kakati nga n'okuyimirira kw'oyimiridde awo n'okubeera wano olwaleero nga tukulaba ku Kananirandi Katonda yakujja mu magumba wayita mu process etali nnyangu okulabikanga bw'olabika bw'otyo ekisa kya Mukama nga kye kikuyambye okubeera nga olwaleero wanika emikono n'osinza Yesu wanika emikono mu bbanga nze gwe mulaba nalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri walinga amagumba agali mu kiwonvu tegalina bulamu abantu be balowoozanga nti olina obulamu naye nga gwe tolina twalinga amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu nga tegalina mubiri twabeeranga mu nsi eno nga batulaba batuyita balamu naye nga twafa dda emyaka mingi nnyo kale mpola mpola nayimbanga ennyimba eziva ku mutima eri simanyi oba nina omusajja gwe oba nina gwe nnyimbira wano oba nina gwe njogera naye oba nina gwe ŋŋamba
wanika emikono buli gwe ŋŋamba wammango gamba nti yenze nze nange nali bwe ntyo kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba eziva ku mutima eri kale mpola mpola nakolanga obulimu. Waliwo abantu wano nga wakolanga obulimu eyo naye nga gw'omanyi w'oyita. Nakati waliwo omuntu wano olina kyokola naye gw'omanyi w'oyita si wangu. Katonda olwaleero ayingira mu byokola mu linnya lya Yesu. Abantu be babadde tebamanyi kyoyitamu oba kikwanguyira oba kikukolera oba tekikolera, naye Katonda yabadde akimanyi nga weegumya bwegumya. Olwaleero Katonda akusisinkana, Katonda yanyamba, Katonda yayamba Pastor Bugingo, naawe akuyamba olwaleero. Wanika emikono mu bbanga tusinze Mukama. Kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba eziva ku mutima nga nayenza nnaku. Kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba eziva ku mutima nga nayenza nnaku. Natambulanga mu nsi eno awatali ssuubi ngera mmanyi nti siliwona. Oh my God. Natambulanga mu nsi eno bamekanga wali obaddeko awo naye nga oliwo bbira mupango. Ekigambo ekyo ndudde nga nkiwulira. Mukama yeebazibwe. Nga tolina pulaani. Nga tolina pulaani. Nga tomanyi kiddako. Musumba nga tomanyi kiddako. Nga tomanyi kiddako. Katonda wange. Musumba obujulizi bwo lwaki mbwesibako oba okujjira ku kimotoka ky'ebikajjo oba binyeebo oba. Najjira kuyifa taata. Musumba wali omanyi olagawa. Wali ozze mu kibuga kuyiiya naye nga tomanyi kiddako. Mukama nanyamba nenfuna omulimu ogwakabi house boy. Mazima. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Anti ogoba bakusasula oba tebakusasula emmere weeri ne baba tebaagala girekamu era okomba box mubamu akasigaddemu. Bw'obeera house boy, musumba we yabeerera house boy yalaba nga artisti kale emmere weeri oba bamusasula oba tebakola batya. Mukama yeebazibwe. Naye Katonda yeebazibwe atujja mu bwa house boy, house gaalo. Eyali house boy wuno ayimiridde wano olwaleero. Katonda gwakozesa ebinene. Musumba waliwo ekintu ekirala ekikuliko. Mbadde ngamba abaana bali ne muga nti kirala Katonda okwesigisa ekibiina ky'abantu ekinene, ate era kirala Katonda okwesigisa abantu ne bakugondera. Mukama yakuteekako amafuta ag'okubeera ng'abantu bakuwuliramu. Abantu bawano bali so submissive. Mukama yeebazibwe nti bakukkiririzamu mu linnya lya Yesu ky'obagamba kye bakola. Nalaba abaana wano wabagamba musaleeko ne balyoka badduka embiro. nga balinga abagamba nti twasubiddwa dda, ate bwe baga nti muveewo kati wano sibaagalawo tebasobola kubeerawo. Mukama yeebazibwe. So eyali house boy Katonda mwadde ekisa n'amafuta okwogera abantu ne bawulira, ensi neewulira. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Nze ndi wano okugulumiza Yesu lwa Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo eyayita Pastor Bugingo mu Kampala. Mukama yeebazibwe. Nkusabidde amafuta agali ku Pastor Bugingo, Katonda agakuwe nga kakubisiddwa namu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Haleluya. Wanika emikono mu bbanga. Natambulanga mu nsi eno awatali ssuubi ngera mmanyi terisanyu era teriba mirembe. Kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba eziva ku mutima eri
nganayeza naku nalina ebiwundu ku mutima omanyi biruma ngera mmanyi nti siliwona mamekanga omanye ebiwundu by'oku mutima bwe biruma Mukama yebazibwe omuntu alina ebiwundu by'oku mutima akaaba nga baakaabiramu tebamanyi kikimukaabya naye nga ye ne Katonda be banyamanya ekikola ki ekimukaabya waliwo abantu abatambudde n'ebiwundu eby'emyaka 2 emabega myaka 3 emabega nga bwajjukira ebyamukolwa ebyamubaako akaaba amaziga ng'ekiwundu ekyo newankubadde nga ekireeta ekiwundu ekyo yakiyitamu myaka mingi emabega naye nga kyekiwundu tekivangawo nkusabidde Katonda akuwonya ebiwundu ebyo bye wafuna olw'ebyo ebyakubako emyaka mingi emabega n'ebyo by'ofunye mu kiseera kino mu linnya lya Yesu. Katonda akebera emitima akuwonye akuyingize mu buwanguzi bwo nga toliiko yadde akabi nga toliiko bulumi. Wanika emikono mu bbanga. Nalina ebiwundu ku mutima omanyi biruma ngera mmanyi nti siliwona. Jjukirayo ekiwundu kimu nga bw'oyimba nze nalina ebiwundu eby'obwavu omanyi biruma ngera mmanyi nti siliwona. Ofundako ekiwundu ekyekulumwa ofundako ekiwundu eky'omubiri naye ekiwundu eky'omwoyo tekiwona. Ofundako okulumwa kwa kansa ofundako okulumwa kwa sirimu naye okulumwa okw'omwoyo tekuwona. Nze nalina ebiwundu ku mutima omanyi biruma ngera mmanyi nti siliwona. Wanika omukono wabula mu kaseerako mu maziga mangi yagolola omukono gwe Yesu. Kale tuyimbira Yesu tumuwa amatendo tumuwe ekitiibwa byonna bitwale muwubire oti muwubire Yesu yabala ekisa kye nsaba ekisa ekyo kikke wano kirabisibwe leero kigende naawe gy'osula kigende naawe gy'okola ekisa kya Mukama weekiri tukuwa amatendo. Wanika emikono ekisa weekiri kigenda naawe gy'okolera kigenda naawe gy'osula. Ekisa kya Mukama kiwangala naawe kikuyingiza mu bifo ebinene mu linnya lya Yesu. Bwe wajja gye nali eyo nze mundaba wano kale nze gye nali tukulaba wano nno buli lwe ndowoozayo eyakusangula amaziga tumuwa amatendo tumuwa ekitiibwa byonna bitwale sebo oli muwonya waffe walaga omukwano bwe wajja gye nali eyo laba n'ompesanyu nze gye nali eyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo wanika emikono nze gye nali eyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo nze gye nali eyo ogusembayo nze gye nali eyo rabasheterebosatarababa kubira Yesu engalo basereboboshikatababa nze tombulira mulala awali Yesu wange oyo akuba ekkubo we litali
alwana entalo zange mulwanyi wa talina ye kimulema bw'omuwa ebizibu byoye Mukama akuwamu essanyu ogwo omuyaga gw'olaba tegukukanga muganda wange bambi todduka tova mu lyato ojja kufa bwaligololo omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka kkiriza essanyu lirijja eryato lirize kiddemu kiyimbe nze tombuulira mulala kati awali Yesu wange taata yakube ekkubo anyiga emitima alwana entalo zange ayagala abantu mulwanyi w'amaanyi alina amanyi talina ye kimulema bw'omuwa ebizibu byoye Yesu akuwamu essanyu ogwo omuyaga gw'olaba gukoma tegukukanga muganda wange gumula bambi todduka tova mu lyato ojja kufa waligolola omukono omuyaga guliteeka essanyu lirijja eryato lirize wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kati wulira ne bw'obanga oggwamu amaanyi mukono guleke mu bbanga jangu tusinze gw'obuwani jangu wano muganda waffe ow'obuwaani kubira Yesu engali ez'amaanyi wuyajja omwoyo wa Mukama amumulaze musumba naawe nsaba omwoyo wa Mukama Katonda akulage aha imusa emikono osinze Yesu waawo wanika emikono mu bbanga mbadde nkugamba nti ne bw'obanga oggwamu essuubi n'amaanyi Mukama yeebazibwe waakiri ojjange wa musumba bugingo n'omuga musumba mpulira nzigwamu amaanyi gwe wakola otya wayitawo otya Mukama yeebazibwe abantu abamu ab'okutuzaamu amaanyi Katonda abatuwadde Mukama yeebazibwe aleluya Katonda yagamba Musa nti ngenda kufuula obulokozi eri abaana ba Isirayiri Katonda asobola okuwa omukisa n'akufuula obulokozi eri abaana b'abantu eri abantu abalala nkusabidde buli ali wano Katonda akufuula obulokozi mu kika kyewammwe mu society gy'obeera mu nsi yonna gy'onaagendanga mu linnya lya Yesu nga Katonda bwe yafuula pasita bugingo obulokozi eri abantu abalala mu linnya lya Yesu wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu nze okutandika otegerezi saafuna ssanyu na mirembe kuba ne be nasangawo tebaalina ssanyu amazima maama ne baganda bange be nasanga mu nsi eno wamma mu mutima ne neebuuzanga nti oba taata yalaga okulya n'okusoma kwaffe nga maama yafaayo kale nga kola nnyo mami alabe nga tubaawo n'atunyumiza olugero lumu maama ti taata atuzaala yadduka mu biseera by'entalo nalaba maama bw'afaayo nalaba maama bw'adaaga anti ng'ayagala abaana be bamekanga wakula ne maama omanyi bamaama tuboogerako nnyo bamaama bakoze omulimu ogw'ettendo naye ate waliwo n'abaakula ne bataata waliwo n'abaakula ne bajjajja musumba yaŋŋamba luli ye bwayakula na kojja yamugamba nti nembwe kusinga ggwe omwana w'omuko taba na mugaso mbu omwana w'omuko taba na mugaso nakulira ku bukojja naye nga bonna banjagala naye nga kojja omanga neggwe oli loosi omwana w'omuko n'embwa ziba zimusinga era ebimu ku byanyamba okujja e Kampala kukoowa kuŋŋamba nti omwana w'omuko taba na mugaso ekigambo ekyo kinene tebakigamba nze naye bwe nnyambala ebigere bya musumba bugingo ebiseera ebyo nga talina kyali abantu okukeera enkya ne bagga nti olina kyoli ate nga baluganda lwo olinaga nti n'embwa zikola zitya
waliwo n'abantu nga baga nti n'embwa zikusinga, waliwo n'abantu nga mwe bakugeraageranya ne baga no abaana ba gundi bakusinga, omwana wa gundi naye akusinga. Mukama yeebazibwe. Kakati Katonda n'atera okufuula asinga, ayimusa abanyoomebwa, ayimusa abaavu n'abatuuza n'abalangira. Katonda talabanga bantu bwe balaba. Haleluya. Dawudi baganda be baali bamusinga mu ndabika, mu nfaanana, nga bawanvu n'okumusinga abamu, naye Katonda talabanga bantu bwe balaba. Wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu. Wanika emikono mu bbanga tusinze Mukama. Katonda yayamba Pastor Bugingo, Katonda yansangula amaziga nze nanneerabiza ennaku, naawe Katonda akunnyambira olwaleero mu linnya lya Yesu. Wanika emikono mu bbanga. Mama yatambulanga. Wanika emikono mu bbanga. Neebaza olwa maama wo Katonda gwe yakuyambisa mu buto ng'okyali muto. Wanika emikono osinze Mukama. Mugambe Mukama nkwebaza kubanga ndi wano olwaleero. Ndi wano olwaleero, sigenda kufa, sigenda kulemererwa, kubanga Katonda wanjagala. Waliwo abantu benjogera nammwe, ojjukira bye wayitamu byoyiseemu mu kiseera kino. Weetundira n'ogaana naye si yenze, oba yenze. Nze ani ali wano olwaleero? Katonda gwawadde essanyu. Wanika emikono mu bbanga. Bamekanga naawe okutandika otegeera ensi. Mukama yeebazibwe. Mulimu abaana abazaaliddwa, naddala abaana abazaaliddwa ennaku zino. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nga osanze buli kimu kiri yaddeko, kiri kalekaleko, naye ffe twakula. Mukama yeebazibwe. Ennaku yatuva buto. Mukama yeebazibwe. Ennaku yatuva buto, twagenda okutandika okutegeera ensi nga tewali mirembe. Mukama yeebazibwe. Nga ku baganda bo tewali goga nti ono baana ayamba oba ono kale. Bamekanga naawe okutandika otegeera ensi, ebintu watandika tobitegeera. Nsabye Katonda akyusa ebintu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kale wanika emikono tuyimbire Mukama. Nze okutandika otegeera ensi, saafuna ssanyu na mirembe, kuba ne be nasangawo tebaalina ssanyu amazima. Anti maama ne baganda bange be nasanga mu nsi eno, muli mutima ne neebuuzanga kyoba taata yalagawa okulya n'okusoma kwaffe nga maama yavaayo. Kale nga kola nnyo alabe nga n'atunyumiza olugero lumu maama taata tuzaala, yadduka mu biseera by'entalo. Nalaba maama bw'afaayo, nalaba maama bw'adagaayi, anti ng'ayagala abaana be mbutube. Naye wulira, naye yadde maama yafaayo, ye Mukama yali yatumanya, kuba senga teyakumanya okufa tetwandikulabye. Yadde taata wo yafaayo, Mukama yali yakumanya, kuba senga teyakumanya okufa tetwandikulabye. Abakula ne bakojja, yadde kojja yafaayo nnyonnyo, Mukama yali yakumanya, senga teyakumanya okufa tetwandikulabye. Yadde gwe famire y'omwayinamu kasente kale naye Mukama yali yakumanya, senga teyakumanya n'ezo sente tezandikuyambye. Twayita mu muliro, agayanja aganene ne tusaabala, naye Mukama yabanga wamu naffe. Wanika emikono yimba, mulala yimba, awali Yesu wange. Tenda oyakube ekkubo we litali, alwana entalo zaffe. Mulwanyi w'amaanyi alina amaanyi, talina ye kimulema,
bw'omuwa ebizibu byo ye Mukama akuwamu essanyu ogwo omuyaga gw'olaba eyo gy'okola eyo gy'osula bambi todduka tova mu lyato ojja kufa waligolola omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka essanyu lirijja wanika emikono osinze Mukama mpulumira okulumirizibwa omwoyo wano waliwo omuntu nga ekikuluma tosobola nakukinnyonnyola musumba naye mpulira okulumizibwa omwoyo mutukuvu nti wonaaviira wano tunaamalira okusinza ogenda kuddayo gy'otuula ng'okirese wano mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu wanika emikono mu bbanga alina amaanyi ow'amaanyi Yesu alina amaanyi ow'amaanyi walina amaanyi alina amaanyi nanoonyanga essanyu ne limbula amaziga n'ennaku ne bisembera natuulanga ne nsirika bwe nti nanoonyanga essanyu ne limbula natuulanga ne nsirika bwe nti bamekanga wali onoonyezaako ku ssanyu n'emirembe ne bibula waliwo omuntu ng'ogenze n'ogenda eno Mukama yeebazibwe waliwo abantu wano ng'ogenzeko ne mu ofiisi z'abanene bakuga nti bw'olifuna omukisa n'ogenda mu ofiisi eyo ebintu bijja kukyuka naye ogenzeyo ne bitakola bitya ne bitakyuka naye wulira Katonda saabakyusa akyusa ebintu ne bikyuka nga sitaani ne bw'aba ayagala tatebiyinza bugaana Katonda olwaleero akwetuukirako mu linnya lya Yesu nanoonyanga essanyu ne limbula amaziga n'ennaku ne bisembera natuulanga ne nsirika bwe nti nga naye nga maama akeera kulima okuva ku makya dda mu kiro bambi alima eyaffe n'alima ey'abalala bwe nabeeranga eyo ku ssomero ng'abaana balina emirembe nze nga buli kye neetaaga maama buli byennyimba mpulira waliwo abantu bennyimbira ebintu bino Mukama yeebazibwe abantu tubaddeko mu bulamu obaddeko mu bulamu nga buli woogenda ogenda okwegeraageranya nga gw'oli wansi nga gw'oli ku leva esemberayo ddala ng'abalala bonna obalengerera eri waggulu nga ne bw'oyambala obugoye bwo obw'ebbeeyi ogenda okutuuka mu kifo nga waliwo abayambadde okusinga ova eno nga weewaana Mukama yeebazibwe nga gwe Eva obeera wansi bw'oti naye nsabye Katonda asitule abantu akusitule amiina mu linnya lya Yesu Mukama yeebazibwe bwe nabeeranga eyo ku ssomero ng'abaana balina emirembe nze nga buli kye neetaaga maama bwe nabeeranga eyo mu kuzannyayi nga mpita mbikomera nga muli ŋŋamba twalya ki yeffe okusula ng'abayekera wanika emikono mu bbanga my God waliwo abantu wano osula bubi embeerawo gy'okyabeerawo mu bulamu naawe ogitunulira nga teweesa Katonda kitiibwa abalala bali ku radio abalala bali ku TV talina transport amutwala ku church wadde church emuliraanye naye Mukama amusembereza eddoboozi okuyita mu Salt FM okuyita mu Salt TV twebaza Katonda asula bubi talina wadde ezimusembeza mu lujja sente ezimuseetula mu lujja tazirina naye kanisa etalina bisenge ya Salt Media emutuuseko yogerako eri obulamu bwe weebale Yesu olwa Salt Media abatulaba ku Salt Media abatulaba ku TV wanika emikono mu bbanga waliwo abantu abasinziza wamu naawe tebali wano naye bali ku TV bawuliriza ku leediyo ate Katonda yeewonyesa Katonda gwe tuweereza wano asobola okuyita mu ddoboozi asobola okuyita mu ekyo kye balaba ku TV n'akuwonya nga bw'awonya bano abali wano Katonda akuwonye gwandaba Katonda akusisinkane Katonda ayogere naawe nga bw'ayogera n'omuntu ali wano mu linnya lya Yesu abatulaba ku Salt Media mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu wanika emikono mu bbanga
enkuba bwe yatonyanga mu kiro mwenna ne mutoba emizigo ne gibanga eddaame. Na kino kakyogere, waliwo abantu wano ng'oli mweraliikirivu kati olwa sizoni y'enkuba ne yatandise. My God, naffe bwe tutyo bwe twabeeranga. Katonda amalawo obweraliikirivu. Katonda ajja abantu mu bulamu obw'okweraliikirira. Katonda ajja abantu mu bulamu obwo okutya. Omuntu n'atuuka ekiseera ng'ajjukira bijjukire. Naliko n'omusajja Katonda omu, Katonda gwakoze obulungi mu Uganda muno. Twali tugenze mu kyalo waabwe eyo. Enkuba bwe yatonya n'aŋŋamba nze nno waliwo lwetonya ne neeraliikirira nga mbula ogamba bano abanninaanye nti bane mugende muggyewo obuliri wali enkuba tekola ki. Katonda yamuyamba naye okusinziira ku bye yayitamu, ku bye yalaba, agira n'ajjukira nga obuliri bukyatoba. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kati waliwo abantu abalinga oyo, na kino kinzijjidde nkijjukidde. Mukama yeebazibwe. Waliwo omuntu oli wano ga maama, senga tetonya kuva wano kusanga mazzi nga gajjudde ennyumba yange, nga gajjudde obuliri. Katonda akukoledde obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Olibeera ku kiriri kyo, mu bbangaluuyo, mu mansoniyo, n'ojjukira amazzi gye weepenanga nga bwe gadda wano ng'oddendo. Katonda akikolera olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Mu linnya lya Yesu. Wanika emikono tusinze Mukama. Olimba nno tuli wakati mu kusaba lwa kusinza ate wakati mu kusaba. Ange enkuba bw'etonnya mu kiro olwo mwenna ne mutoba emizigo ne gibanga eddaame. Nzijjukira obusungu bwannumanga ng'endwadde zinneesibyeko. Lumu ne mbuuza maama wano waliwo obwavu be buluma nga tolina endwadde. Waliwo abayita mu kubulwa nga tetoyina na kyakulya. Wano waliwo abalumwa emitima nga n'abalabe be bangi boolina. Wano waliwo abantu abeebuuza nti naye lwaki nze. Wano waliwo be baleka, wano waliwo be bagoba, wano waliwo be baleka ng'ensi yabaleka naye ate Mukama abaagala. Wano waliwo be bakosa emitima, wano waliwo bambi abeebuuza naye lwaki nze okuzwala mu famire eyo. Wanika emikono. Waliwo abantu wano nga weebuuza ebibuuzo ebyo byonna gw'obyebuuza. Simanyi oba obulamu bwennyinnyonnyola bwe bwali obuzibu ennyo nga mmwe temwabuyitamu. Wanika emikono. Kati Katonda gw'empeereza, Pasita Bugingo gwaweereza, ebyo byonna asobola okubiggyawo. Katonda asobola okwerabiza ebyo byonna era agenda bikwerabiza mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Obusungu bwannumanga ng'endwadde zinneesibyeko. Lumu ne mbuuza maama nti nze lwaki okulwalalwala. Naye mu bwavu obwatulyanga n'endwadde ezaalumanga, labeera Mukama yabanga wamu naffe. Naye mu bwavu obwatulyanga n'endwadde ezaalumanga, labeera Mukama yabanga wamu naffe. Oli wuli asaba essaala. Mulimu abagezigezi wano abasaba essaala. Sabayo essaala waakiri mu nnimi mu linnya lya Yesu. Mu mafuta gano mu kisa kino mu linnya lya Yesu. Katonda alina kyakola. Yogera Mukama amanye omutima gwo. Toberanga maaso ga Mukama n'olowooza nti osobola okwekweka Katonda. Nze mmanyi okugamba Katonda nti Mukama omumanyi, n'obwerere bwange obumanyi. Mukama yeebazibwe. Amiina. Toli wa kitabo nnyo. Katonda akumanyi wenna, amanyi emize gye gikyakuwangula era amanyi bw'agenda ogikuwanguza mu linnya lya Yesu. Mugambe kyokooye, mugambe Mukama ekisooka omumanyi. Nzuuno Mukama. Wanika emikono mu bbanga mu linnya lya Yesu.
kale nange nsaba kaakano mu linnya lya Yesu obanga Katonda asobola okuyamba abantu abalina ebizibu ebingi nga Katonda takoma ku kuyamba balina bizibu bitono balina kutawaana kwa mulundi gumu naye nga abantu nga beetoloddwa ebizibu abantu be bagamba nti oyo ebizibu byamwetolola atambulira wakati mu mitawaana Katonda bw'abanga asobola okubayamba Katonda eyamponya nsabye Katonda yatasosola mu bantu naawe akuyambe musajja gwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Haleluya. Naye mu bwavu bwatulyanga n'endwadde zaalumanga labeera Mukama yabanga nawe wanika emikono era tebwatuyimba nze tombuulira mulala awali Yesu wange oyo akuba ekkubo we litali alwana entalo akyusa obulamu Yesu akuggyamu ekiramu omuyaga gw'olaba tegukukanga muganda wange bambi todduka tova mu lyato ojja kufa waligolola omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka essanyu lirijja wanika emikono osabye mu nnimi mu linnya lya Yesu ngenda kuyimba ekisembayo naye nsaba gula omutima gwo oyasamya akamwako Bayibuli ega nti yasamya akamwako nange nakujjiza bakisala gy'osaba mu maaso ga Mukama Katonda asobola okukuyamba Katonda ayamba abantu mwe mulina obujulizi obulabika obwa Pastor Bugingo y'omu ku basajja ba Katonda ab'amaanyi ku basumba ab'amaanyi abalina obujulizi obunene ne bwakuwa bwe bujulizi bwe osobola okuzingako Bayibuli n'otambula n'ogenda n'oluyita olunaku nga luwedde ate n'ogenda n'omukisa nga kuwadde bwe bujulizi nawe saba essaala omuga Katonda yayamba Pastor Bugingo Katonda yajja pastor waffe Masaka yonna gye yava nga gira ku loole kwe yagira my God oba yajja bamubise bikajja oba binyeebwa oba bikuta byaki naye ekikulu nti yatuuka e Kampala olwaleero mukisa gye tuli mugabe Mukama Katonda ayimusa abanyoomebwa nange Mukama nnyamba mu linnya lya Yesu nzijjako ekirwadde kino ono gwendi naye takimanyi waliwo abantu ng'olina ekirwadde ekikuluma neibawo takimanyi abamu muli wano n'oyo akuliranye tamanyi gy'osula wanika emikono mu bbanga Katonda amanyi gy'osula oyo tomutya tamanyi by'oyiseemu tamanyi nnaku gy'okaabye mugambe Mukama onzijukiranga mugambe Mukama nzijukira Sitaani talina kisaye ne bw'oba monna kwakunyiga ffe abali mu luyimba lw'obwavu Sitaani talina kisaye ne bw'oba monna kwakunyiga ffe abali mu luyimba lw'obwavu twandigambye nti oba nga bwe tutalina ssente nga bwe tusula enjala Sitaani anaatuleka twandigambye nti oba nga bwe tukaaba amaziga ebirala tunayambibwa n'olwala endwadde gwe tolina kyakulya gwe tolina mulimu ova mu famire njavu terina abamanyi teri abaagala kyokka buli kimu neki waliwo abantu bano nga ebizibu byonna nga my God wulira Katonda waliwo abantu bano nga gwe bizibu ng'oli kizibu Sitaani yakufuula ekizibu naye Katonda yeebazibwe asobola okukufuula ekintu ekiramu ekintu ekirala ng'obadde kizibu Katonda akenenula ebizibu akuggyemu ebizibu akuggyemu ennaku akufuula abantu gwe baagala gwe beetaaga gwe bayaayaanira mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu oh
sitaani talina kisaye ne bw'oba monna kwakunyiga ffe abali mu luyimba lw'obwavu ate okufa ne kujja nzijukira omukyala yafa n'okufa eyafuna ekirimu ye mbu yayagala tuve kumu paka ku mukulu asembayo entalo nga za mirimu gyabwe ne maama naye abantu bwe yaloga famire yonna mazima akawala ka maama ke twalina kati akamu kati amayembe gatandikira kuko laba n'akayumba ke mwalina kati akamu kati ababbi batandikira kuko bwe batyo ne bakabba n'obusente bwe walina nga kosibidde omulabe yatandikira kubbo ka bizinensi n'akakuba kawala ka maama ke twalina ffe akamu kati amayembe gatandikira kuko nalaba ensi eno bwefunda emitima ne gitwewanika anti olutwalo oli bwe lumala lukiva mulala maama yatambulanga emisana maama yatambula aweesa omwana we bambi malwaliro kumuyatuukayo naye ensi eno yajjula obutemu omwana eyadaza maama atyo bwe yamala n'akutuka kino ntunula mu maaso nkikugambe tewaliwo olunaku sitaani lwagenda kukuyamba tewaliwo olunaku sitaani lwali kusaasira era twesiimye nnyo ffe abali mu Kristo Yesu Mukama yeebazibwe sitaani takutunuulirangako na liiso lya kisa ne bw'aba alina kyakuwa nga kyefaananyiriza ekirungi naye nga kiva gy'ali buba butwa Mukama yeebazibwe sitaani tali kusaasira wandibadde weesunako nti walokoka oli mu Kristo Yesu Mukama yeebazibwe otherwise Yesu n'amala akuleka tewaliwo nsonga lwaki tofa Mukama yeebazibwe Yesu n'amala akuvaako tewaliwo nsonga lwaki osigala ng'owangula abalabe bo obawangula lwakubanga oli mu Kristo Yesu ajjudde ekisa n'okusaasira njagala okubabuulira amazima wanika emikono mu bbanga nga tumaliriza zijukira maama yatambulanga emisana n'ekiro aweesa omwana we malwaliro naye ensi eno yajjula obutemu omwana eyadaza maama atyo naye bwe yamala n'akutuka bw'atyo kyenva nnyimba nti tombuulira oya bamekanga olina Yesu talina ye kimulema omuwa ebizibu byo bamekanga ogamba ŋŋenda muwa ebizibu olwaleero Yesu Yesu ye bbanka gy'okanyuga ebizibu ate n'atagamba nti kati nzikuse nzijjudde mundeke omuyaga Mukama tukuwa ebizibu tukuwa ennaku yaffe nze tombuulira mulala yimba awali Yesu wange tenda oyakube kubo welitali abaana entalo wanika emikono mu bbanga mulwanyi w'amaanyi talina ye kimulema omuwa ebizibu yoye akuwa mu ssabo ogwo omuyaga gw'olaba tegukukanga muganda wange bambi todduka tova mu lyato ojja kufa kiyimba ekyo omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka essanyu eryato lirise kubirayo engalo Somebody shout hallelujah!
Hallelujah. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Mala depo shitara baba banderebo. Mpuliranga omuntu ogenda kuva wano nga Yesu ye munnowo. Mpuliranga waliwo omuntu Katonda lero lwakufuula omukisa. Obadde tofuukanga mukisa eri family ye wammwe. Katonda lero lwakufuula omukisa family ye wammwe mu linnya lya Yesu. Nawe olunaku lumu ogenda kujja weebaze Katonda ojjukize musumba ojjukira ebiro ebyo. Ono omusajja bamulaba ono mumwetegereze tumuweeyo akadde. One day agenda kuyimirira ku kituuti kunaawe obujulizi. Oba tuli mu Pentagoni oba tujja batuli wano nga bwe tuli nena mulengeredde eri wakati bano Mukama be yantumira ddala. Ngambira ne ba Mukama be yamutuma be baliwa gwe toliiko gwe tofaayo olunaku lw'okwogera lujja kujja kasooka okalyeko buli. Hallelujah. Kale tunakubira Yesu engalo. Cha kuba abe luno olugendo lw'obulamu lubeera luwanvu bannyabo. Mulimu abamu bwe bakaabira mulimu bingi ebinyigiriza mulimu ebiseera lwonoonya okuwummula. Nze bino bye bimu ku bibande mu lugendo lwange. Bino bye bimu ku bibande mu lugendo lwange. Bali wange wakula na mama ebya taata. Anti nze nakula na mama ebya taata. Bali wange wakula na kojja ebyabalala nga bali wange wakula na taata ebya mama abakula nga ebyabalala ebyo abakula n'ejjajja abakula n'ejjajja abakula ne bajjajja baabo bajjajja bakolamu ebyegyo kale waliwanga wakulira mu ssente ebyobwavu nga wakulira mu ssente ebyobwavu oyo sinze nga bw'olaba twenywa olaba twererejja bwererejja nakula na mama ebya taata twabeerangawo ne mama ng'ennaku ezunza yali mukazi mukozi ayagala abaana fiirawo kulw'abaana ebyokulya nga bibula lwe mufunye nga mulya lwe bibuze nga muguma abaloga nga baloga endwadde zaluma abaloga nga baloga endwadde zaluma kandaba abantu bamanga babalogekako omanyi abamu byetunyumya temubiyitaga bameka nga bakulogako nga wabona eddogo nga Yesu yakuwonya eddogo wanika emikono wubire Mukama oti abaloga nga baloga endwadde zaluma abali obulungi baseka abaloga nga baloga endwadde zaluma abali obulungi baseka katuiza okubeera wano okubeera kino abadde Yesu tunayimbira Mukama yegwe munnange kuyita munnange ani munnammwe abekanani ani munnammwe abekanani ani munnammwe Yesu abaye munnawo yemwesigali eno tetwesiga Mukama yafuuka munnange yegwe munnange bali wanga kusingira sente bali wanga Yesu okusingira sente bali wanga kusingira abaana Yesu yegwe munnange kati kuba engalo za Mukama engalo za Yesu ani alina engalo za Mukama ani alina amazina ga Mukama
amazina ga Yesu. Ani asobola okuzina ng'azinira Yesu? Kakati mbawadde omukisa. Pastor Bujingo ye musumba gwe mmanyi nga Katonda amuwadde ekisa eky'okuzinira Mukama amazina. Omanyi musumba, tubeera ku mikutu eyo gye mugatta bantu ne tukulaba ng'ozina nga muzinira Mukama. Era nali mmanyi oba byaddala oba si byaddala. Nakakasiza ku Lwakutaano lwa wiikendi ekiro balinde kololo. Ekololo. Aha. Alaye. Good. Taba kuba Yesu to gano bandogala. Taba kuba Yesu to taba kuba Yesu kulokola. Taba kuba Yesu kuyimusa. Taba kuba Yesu muyamba. Taba kuba Yesu no. Kare. Wereka emikono uti. Cha. Ebigambo bya mama bwe yabanganyize. Ebigambo bya mama bwe yabanganyize. Zijukire ebigambo bya mama bwe yabanganyize. Ngenda nembeerawo nenzijukira bwe yabanganyize. Mbundi mukazi monako ndi masikini. Mbuye mukazi monako masikini. Teyalina yamba, teyalina subi, teyalina future. Senga nali kuzemoba, nali koze sente. Senga nali wamani, nga wano olwaleero, nali koze sente. Senga nali sola, nga bondaba leero, nali koze sente. Senga wali okuzemoba, munnange. Senga wali okuzemoba, wandikoze sente n'osanyusa mama. Naye wali mutabange nga nennaso ttaano si kyangu kyazifuna. Mwali baavu nnyo nga nennusu ataano. Twali baavu nnyo nga n'akayumba k'ettaano tetusobola kapangisa. Wali mukazi nange. Mbuye mukazi munaku ngwera masikini atambula nze nali mmanyi masikini yabeera ku kkubo ng'asabiriza ekikumi. Nali simanyi nti nawaka ekeeyo wabayo bamasikini. Waliwo abantu wano ng'ewammweyo waliyo bamasikini nga balina n'amayumba me basula naye ng'era sitiiru bamasikini. Leero nkusabira Mukama kusisinkane akuwonye obw'amasikini. Kusabira Mukama kusisinkane akuwonye okunywa omwoko. Kusabira Mukama kusisinkane akugyeko ekivumbi. Kusabira Mukama kusisinkane akyuse olugendo lwo. Kusabira Mukama kusisinkane akuzimbira ennyumba. Kusabira Mukama kusisinkane ateeke ebisumuluzo by'emmotoka mu mikono gyo. Kusabira Mukama kusisinkane akone visa mpasipooti yo. Kusabira Mukama kusisinkane akuteekamu amagezi g'obadde tolina. Kusabira Mukama kusisinkane akwawule ku bantu b'ewammweyo. Ndi mukazi munaku ndi masikini ntambula mpita mizibu. Bwe yagambanga teyalina ssuubi, teyalina yamba, teyalina future. Senga nali nkuzeemu oba nalikoze sente n'ensanyusa mama. Naye nali mutabange nga n'ennusu ataano si kyangu kyazifuna. Naye Mukama olina amaanyi wakyusa obulamu. Wannerabize bikadde olaba abasangula zigaga mama. Imba yegwe munnange, yegwe munnange, yegwe munnange, yegwe munnange.
nsa amazina gambula nandikuwadde dansi naye sirinamu dansi namulekera musumba ono yegwe munnange seba abatuddeeyo banyaba abatuddeeyo musembere mbalage munnange oliye munnange aha ono nze nazze naye ono mutabani wange kale mwagala bameka bagamba bameka bawagira pasita Bugingo obukosi anazina oyo kona yegwe munnange toga yanga kyezize abaye tonyomanga kyezize musumba waliwo omukkirizawo mbu anyolwedde nnyo ayagala kujja kulagira omusajja ono buli omwami ate taata olagawa alimba kona yegwe munnange musibe yegwe munnange kuyita munnange omanyi wafuuka munnange yegwe munnange kusabira Yesu akuwe sente kusabira Yesu akuwonya ebiwundu leero wulira pasita Bugingo tubadde tumuwangudde mu mazina naye eyo stroke gyasembyeyo zina nange njitya kasitazi aleeta akazina kaako abakuwangudde kanakokwata musumba eyo stroke nzibu nnyo amina kitiibwa kya Yesu amina oluyimba sijja ddumaliriza luno musumba balulinde kololo bayite amina njagala okubayita ekololo mukama yebaziwe boddeyo gamba nti waliwo oluyimba Joseph Ngoma yalukomeza wakati n'agamba yaluleseyo akigenderedde kabadde kakodya okukola ki okulukomya wakati lugwerawa nga 29 ekololo Independence Night mukama bampere nnyo omukisa neyanziza nnyo musumba wange musumba Bugingo amina batuteremu engoma eŋŋanda waliwo omuvubuka wange ow'engoma eŋŋanda yabakuba oluyimba ekatumalirize